Unakula kulo omkulu amanyikidwa nga Case Kawalya ono mulenzi akola ku Anicut Kalakata yomu ku balenzi abavudde media nga mbalaba abazze mumayi mu media muno mulimu akola bibye February Miracle Online bone bagira ku TV. He was a very humble guy akoze ng'omuntu ovunanyizibwa strongly 2 years back n'akola myaka gye ebiri ku esatu na struggling nafuka omu kwa presenta z'abamaanyi abakola olugambo mugwamu ono yabadde ne Lydia Jasmine nga bagezaako okukijogamu Kawalya n'amegga ekigambo n'akikuba abantu nga bwe yabagamba nti ye ne Jasmine bwe bagenda okwebaza bwetunulira Jasmine ku Kawalya Case Jasmine asinga Kawalya emyaka ekitone nnyo esatu ng'obagattagattamu obeena. Which is okay, kubanga enaku zino tebyakyuka cross gender bichi byebiriwo. Naye ekyo kyasasamaliza abantu nga beewunya obuuka Case jajje obuvumu okwogera ekigambo n'ekigambo ensi nga bali mwetegefu okuwasa omwana omuwala Jasmine. To my understanding, which I took it as a joke, babadde bali mu kusaagamu tebyabadde serious because bwe watunuulira obulungi Case ne Jasmine they are parallel. Omuzungu agamba ya pa bayisingana nga layini za mukubwa ezibeera mu kolansi wakati tebamiiti because Kawalya akyali wala okubeera ne Jasmine mulo Jasmine gwe tumanyi obulungi ne kiraasi y'abantu badiringa nabo ye ne Kawalya bakyali wala which I'm very sure it was just a mistaken word nga bunoosaagamu ne friend wo nga munoonya likes na comments z'abantu and indeed comments is but you can't tell me nti Kawalya Isaac Case Dr. Case agenda kuwasa Jasmine oba agenda fulinga nedda okumujja mu asolo mujja ebyampaako mpaako omuntu yena asolo kuwa naye tebayinza kuwa mukwano tebasobola so ekyo nganza omu kiwakanya nti it can't be tekisoboka they are two parallel bakyali ku level za njawulo omu akyali wa wansi ku mulala naddala Case akyali akyabula alina grade gy'akyalimu ono aliwana naawe so naye nga agali still agakirimu Case ng'oggyako beti gwe mumanyi ti ye mukyala we wadde nga bajja ne batabukamuko wali omwawo omulala gwe basongamu engalo owa Galaxy FM gwe bayita Flora Flora nti yandibanga ate y'omu ku bintu bye ebiri awo so ate Flora ne ku musasi wa lugambo nga Case kati so abamaki nga bali mu kiraasi yemu bonna babamu na kanaana naye oyinza kuwulira Case abamu na kanaana ke omuteeke ku Jasmine abamu n'emitwalo ataano eyetaaga obukadde obubiri for survival per month nonga mati musajja nga nasigali yangu lulumu nali mpuliza pia pound ku radio nga akola yali ali kuddembe nga kwakya dda nyumaera eba Jacob omutuuze oba yali sinia b oba Jacob ye mugamba nti mbale njagala nfuuke boyfriend wo pia pound n'ababuuza nti olina miliyoni ya sente gy'osobola okumpa buli mwezi ng'endabirira ate nga tekuli bigwa tebiraze nti miliyoni ya sente yaki nti eyo miliyoni ya sente for my survival ekitegeeza nti ono average abayagala emitwalo ekitone nnyo eki gy'olina okuteeka ku mmeeza piya pawundi okubeerawo kitegedde kati so osaaga n'okusaaga ezo kazeeyi nga tekuli birala namugamba gwe Jacob oyina akakadde konombago buli mwezi ne ngamba gwe ati so Jasmine ne Case they are in two different statements omu wabadde Kampala omulala afuluma dda Matunga bayisiganya wisiganya bati so zeno zekyali kibagatekyo just fun no just enjoy ekigambo nekimusimattuka kusaaga musaazi.